Omuntu okulaba omupiira guno ogw'okuba nga 12 omwezi ogujja Namboole alina okusasula emitwalo 2, emitwalo 6 n'abakungu nga bakusasula emitwalo 15. Nicholas Kiza akwasaganya ebyensimbi mu kibiina ekifuga omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga FUFA annyonnyola ddi tikiti zino bwe zigendera ku katale. Tickets will go on sale closely 7 to 5 days to the match itself. So we shall announce the ticket selling points at an appropriate time in the future. Wanera Moses Mago, President wa FUFA, wasinzidde ku kitebe ky'ekibiina kino n'atendereza omukwasi wa ggolo ya Uganda Dennis Onyango olw'obuwanguzi bwe yatuukako bwe yawangula ekikopo kya Club za Africa empanguzi. Mago gategeezezza nti FUFA ono yakumugondomelako ekyapa ky'ettaka nga 12 Namboole Uganda bwe naaba esamba ne Congo. Era Federation twasazeewo nti tujja kusiima Dennis Onyango n'asamba omupiira ng'ennaku z'omwezi 12 Novemba Namboole omupiira gwa World Cup. Twamala okusamba Ghana tugenda kuzaako Congo Brazzaville ennaku z'omwezi 12 Namboole. Olwo Federation jamukwasa ekirabo kye ekyapa ky'ettaka Federation kyeyasazeewo nti kabe kabonero eri abasambi abakyasamba bw'okola obulungi bakusiima ate bw'ova ku mupiira oyinza okubaako n'ekintu ky'olinawo. Tumanyi bulungi nti ekyo kiyinza okuzzaamu amaanyi abasambi abalala bonna okwongera okukola ennyo. Uganda eri mu kibinja E omuli Ghana, Egypt ne Congo Brazzaville. Kinajjukirwa nti Uganda yasooza Ghana akabonero kalamba mu mupiira ogwaggulawo ekibinja kino mu kibuga Tamale. Omutendesi wa ttiimu y'eggwanga Micho Sodojovic asuubira okulonda ttiimu enaasamba ne Congo Brazzaville wiiki ejja. Olivia Nakate, WBS TV, Amasunsule.